Famire y'omwana ono ali wakati w'emyaka 67 baagala poliisi okubayamba okukwata omusajja gwe bayise Mbaziira Abdul ku bigambibwa nti yakakkanye ku mwana ono n'amusobyako. Wetwogerera ng'omusajja Mbaziira Abdul aliira ku nsiko yadduse dda oluvannyuma lw'okutemezebwako nti agenda kukwatibwa. Omwana ono gwe tusanze ku muzigo kwabeera ne mukulu we Namazzi Natasha atubuulidde byonna nga bwe byali. Ndi omusajja yampita jangu ewaka nkuwa ebitaano nengenda nateeka ku kisenge nanyambala naye najjamu eyiye naneebakako n'akata kakitike nakateeka ku yange. Ono abeera ne muto we era nga nnyabwe abazaala ali mu kyalo mu bitundu eby'e Kasanda. Olwokutaano saakola baali lumu ne baŋŋamba omwana abundulwa amazzi ne baŋŋamba ayika infection omwana akola ki mutwale mu ddwaliro. Omwana ne mutwalako mu kalwaliro ka wali eri ewa chairman. Tukayo omukazi aŋŋamba simanya lwe yayokungulu yafa. Komawo omwana mubuuza omwana n'agaana okunnyonnyola omwana ne mukuba. Omwana mukuba n'atutwala ffenna atutwala ku nnyumba yamu Yambaziira buli gwatwala mutwala wa Mbaziira. Enkeera ne tugenda nga tusaba obuyambi twetaaga ssente ne twasooka Mutundwe imagine bwe twava Mutundwe ne batugamba ogwo omusango munene tugende Nateete. Awo kaabo ne baŋŋamba ogwo omusango munene twetaaga ssente ezikola ki eza medical ne tugenda mu kkubo nga tunoonya ssente za medical twafunira kansala ne batutwala wa mu ddwaliro mu Kisenyi. Namazzi ayongeddeko nti asobeddwa talina kyakuzzaako kubanga omwana atandise okuvunda. Tetulina ssente muko tetulina ssente ze basobola mukwata. Lwaki bategera nti omwana bamuyingira ne batusindika ewa chairman yabamukwata. Nateete twasooka Mutundwe ne batusindika Nateete. Nateete tutuuseyo ne batugwewo bakebedde omwana nti nno ayina egundi bwana bamukola ki bamuyingira munda. Bategere nti omwana bamuyingira munda batusindise wa gundi. Bategere nti omwana wange bamuyingira munda. Batugambye mugende ewa chairman mufune omuntu yenna alina munyweza oyo omusajja. Lwaki boke benyini tebeesitukiramu ne banyweza omusajja nga bategedde omwana bamuyingira. Kati omusajja wuuyo yadduse. Essaawa eno bawuza omwana tebamuyingira ng'omwana wange bamuyingira munda. Era naawe bw'omutunuulira olaba mazima ddala. Yenna omwana wange atambula bwe bagambye omwana wange bamusuubiza mbafadhali bagenda mukola ekikyamu. Sawuya Nakidde wamu ne Swibe Kazibwe nga bano batuuze boogedde ku bikwata ku mwana ono ne bakukkulumira ne poliisi. Ekiri mu kitundu omwana bamuleepinga abatuuze bamu bennyini naye bamala ne badduka. Kati omusajja bamunoonya tebamanyi ne gyali tebasenguka naye badduka buddusi ne bagenda. Nze kennyini omwana era nze nasooka n'omukebera nendaba ng'omwana era bamukwata. Kati ne batandika ne bagenda mu ddwaliro ne bagamba era omwana bamukwata. Batandika omuteekako amazzi ne bamukuba empiso biki. Bagenze babigootaanya. Poliisi kuba tebajja kukwata musajja ate bamala bagamba muddeyo ku erosi. Kati okwemulugunya kwange kye neebuuza ngamba poliisi omukyala agenze ku poliisi esooka tebamuwadde buyambi. Agenze ku yookubiri tebamuwadde buyambi olw'okuba talina omunaku tawaabenga poliisi olwo eyambi ekyo omuntu we wansi kujja endayo kitegeeza oba tolina ssente ojja kufanga n'ekizibu kyo toyinza kusituka nti ngende ku poliisi enyambe kubanga era byalimu talina ssente agenze ku poliisi tewali esituse tewali ejja tewali ekola at least deni olina kubivaako bubi. Poliisi ekakasizza nti Mbaziira Abdul kituufu yakwata omwana era kati ali mu kunoonyezebwa ng'omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emirwano Patrick Onyango bino yabikakasizza ku lukomo lw'essimu. Yakwata omwana omuto omwana nga talaba okutuuka omwana wa myaka 6 n'amusobyako. Abuddu Mbaziira ono amumanyi waali oba waliwo gyakwese oba waliwo gyakoze janyweramu omwenge waliwo gyagenda n'alya waliwo gyakwese mubambi tusaba mututuukirire kubanga Mbaziira ono yakwata omwana wa myaka 6. Byawandru Bone, Crossroads TV, Omunnyo.